صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، عباد الله، فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. tumutendereza owekitiibwa Allah jalla jalaaluhu, omutonzi waffe Allah, omutonzi w'ebitonde byonna. La ilaha illa hu, tetulina mutonzi atali katonda Allah tabaraka wa taala. Ebyo byonna ebisinzibwa ebitali Allah subhanahu wa taala si bituufu kubeera nga tubisinza. Yekka gwe tulina okusinza ye mukama waffe Allah subhanahu wa taala. Allah oyo tumusaba nga tumwegayirira ebbanga lyonna asebyengera bye n'emirembe ku mukama waffe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah yamutuma gye tuli nga bashiran, musanyusa eri abaddu abalongoosezza eddiini ya Allah, ate kaana nadhiran, yali mutiisa eri abaddu bonna abazannyira mu ddiini ya Allah, abajeemu mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yali mutiisa gye bali omubaka Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Nawekityo omusiraamu yenna avunaanyizibwako okukkiriza Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Omuddu yenna anajja mu maaso ga Allah tabaraka wa taala nga yali amuwakanya, nga tamukkiriza, nga tamugoberera, takola ddiini nga bwe yagisomesa alaihi salatu wassalaam, kituufu agenda kufaafaganirwa, talina mirimu gyagenda kufunamu mpeera mu maaso ga Allah subhanahu wa taala. Tusaba Allah amuseeke ebyengera n'emirembe. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidul majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidul majid. Abooluganda abakkiriza, mukama waffe Allah jalla jalaaluhu yatugamba mu Qur'an al-Karim, ya ayyuha alladhina amanu, abange mmwe abakkiriza, ittaqullah, muti Allah. Yatugamba Nabbi sallallahu alaihi wasallam tuti Allah haqqa tuqatihi, mu bukakafu bw'okutya Allah. N'atugamba nti wala tamutunna illa wa antum muslimun, temutuusibwangako okufa omu ku mmwe tafanga okuggyako ng'afudde musiraamu. Obusiraamu mukama waffe Allah subhanahu wa ta'ala yabulaamira umma eno, yabulaamira umma y'omubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu Qur'an. Embeera zonna nga wezisazeewo okufaanana mu bulamu bwo, gwe weefubeeko okukakasa nti okufa tekukusanga okuggyako ng'oli musiraamu, okufa tekukusanga okuggyako ng'oli musiraamu. Allah atugamba nti wala tamutunna illa wa antum muslimun, temufanga ne muva mu bulamu buno ne musisinkana Allah okuggyako nga muli basiraamu. Era mu bulamu bwe weebuuzanga nnyo, olunaku luwungedde ndi musiraamu,
ekiro kikedde kikeesezza oyingidde mu misana eddala oli musiraamu ogenze mu lugendo gyogenze n'okomawo right wagenze oli musiraamu okomyewo ng'oli musiraamu obusiraamu bbanja Allah abutubanja kuba omuntu yenna anasinkana Allah ng'ali ku kitali busiraamu Allah yaga nti fala yuqbala minhu Allah agenda kigoba tagenda kikkiriza Allah kati omusiraamu asaanye okutwala obusiraamu mu bulamu bwe nti kyekyasinza omuwendo omusiraamu asaanye okutwala obusiraamu mu bulamu bwe nga kyekyasinza omuwendo tasaanidde kubaayo na kintu kyonna kitali busiraamu nga kimusingira obusiraamu nabi wa Allah ayitibwa Ibrahim alayhi salatu wassalam mu suratul Baqara amutunimizaako Allah sura ya 2 aya ya 10 aya ya 10 atunimiza Allah tabaraka wa taala ku nabbi we Ibrahim alayhi salatu wassalam aya ya 13 yagamba nti idh qala lahu rabbuhu aslim jukira mu kiseera Allah we yagamba Ibrahim silamuka jemulukira Allah Ibrahim nagamba nti aslamtu qala aslamtu li rabbil alamin nagamba nti newaddeyo njemulukukidde oyo omulezi w'ebitonde Ibrahim olwo value gye yalaba mu busiraamu omuwendo gwe yalaba Allah gwe yateeka mu kigambo busiraamu Allah aga nti wawassa biha Ibrahimu banihi Ibrahimu n'alaamira abaana be obusiraamu Ibrahim alayhi salam yalaamira abaana be obusiraamu wa Yaqubu ne Yaqubu n'alaamira abaana be obusiraamu Ibrahim yagamba nti ya bani abange baana bange inna Allaha astafa lakum ad-din mazima ddala Allah abalondedde eddiini fala tamutunna illa wa antum muslimun baana bange temufa nemutuuka okuddizibwa eri Allah okujjako nga muli basiraamu baana bange temufa nemutuuka okuva mu bulamu buno obwensi nemuddizibwa eri Allah subhanahu wa ta'ala illa wa antum muslimun okujjako nga muli mbaddu abajemulukukidde Allah subhanahu wa ta'ala nga muli mbantu abasiraamu Allah naga nti am kuntum shuhada mwaliwo idh hadara Yaquba al-maut mu kiseera Yaqubu alayhi salam we yali asemberedde okufa idh qala libanihi jukira we yagamba abaana be ma taabuduna min baadi mugenda kusinzaani nga mmaze okuvaawo qalu na'budu ilahaka bagamba tugenda kusinza katondawo Allah tabaraka wa ta'ala wa ilaha abaika ne katonda wa taatawo Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa ne katonda wa taatawo Ibrahim ne Ismail ne Ishaqa nagamba nti ilahan wahida tugenda sinza katonda omu wa nahnu lahu muslimun era naffe eri Allah tuli basiraamu nga balaga value n'amaanyi g'obusiraamu mu bulamu bwabwe era ekibuuzo kigamba nti olwaleero ggwe n'obusiraamu obusiraamu buyina value ki mu bulamu bwo obusiraamu
mu mutima gwo bulina mu kifo ki mu bulamu bwo n'ebikolwa byo okakasa obusiraamu bwetaaya gy'oli. Obusiraamu al-islaamu kyetuyita obusiraamu huwa al-istislaamu lillahi bitawhidi, yimudde okwewaayo eri Allah, yimudde okujeemulukukira Allah nga ayeewaayo eri Allah bitawhidi ng'akulembeza okumwawula musinza yekka okumuwa ekitiibwa, wal inqiyaadu lahu bitaa, n'okubeera omugonvu eri ebiragiro bya Allah subhanahu wa ta'ala, wal khuluusu min ashiriki wa ahlihi, n'okwewala shiriki n'abashiriku. Muntu yenna nga musiraamu Allah gwayogerako tabaraka wa ta'ala, era bano batutendera mu mirembe gyatukulembera. Omusiraamu oyo yeewaayo yenna okwagala kwe n'okutegeera kwe, okunyiiga kwe n'okusanyuka kwe n'abiwaayo eri okwagala kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Omusiraamu oyo yeewaayo eri Allah nga yeewaze omumugattako ebintu ebirala. Omusiraamu oyo abeera mugonvu eri ebiragiro bya Allah, era omusiraamu oyo yeewala shiriki neewala n'abashiriku. Omusiraamu yeewala shiriki neewala n'abashiriku. Omuntu wabanga ayingira mu busiraamu akozesa ekigambo ekigamba nti ashhadu an la ilaha illa Allah, nkakasanza ayogera an la ilaha illa Allah, teriyo katonda atali Allah, teriyo katonda tabangayo si wa kubeerayo, katonda nga mutuufu wa kusinza atali Allah. Amakulu nti mushahada omwo atongoza Allah n'awakanya ebitali Allah subhanahu wa ta'ala. Omuddu atongoza Allah n'awakanya ebitali Allah subhanahu wa ta'ala. Omuntu asobola okubeera leero ng'abadde musiraamu ne butuuka akawungeezi n'akaafuwalira Allah n'ava mu busiraamu. Omusiraamu osobola okubeera omusiraamu ne bukya ku makya nga tokyali musiraamu singa okola ebikolobero ebikuggyako obusiraamu. Ng'ekyokulabirako, singa omuntu afunayo kyasinza mu bulamu bwe ekitali Allahu subhanahu wa ta'ala, ng'okusinza Jesus Christ, oli n'alaba nga okusinza Yesu kimusingira oba nakyo kikola ng'amugattako Allah, ng'okusinza entaana, ng'okusamira, okusinza empewo, lubaale, abalongo, nga okwesiba ziyirizi, naam, ng'omuntu okusinza ebibumbe, ng'okusinza ebisolo n'ebifaanana ng'ebyo. Kati omuntu asobola obukeesa ku makya nga musiraamu haqqan n'atuuka akawungeezi nga takyali musiraamu. Omuntu asobola okuba nga bye twogedde byonna talina kyakozeeko n'ekimu, nga tasamidde, nga tazinye balongo, nga tagenze mu kyaki, nga tasinzizza ntaana, wabula n'ava mu busiraamu olw'obutakaafuwaza mushiriku. Omuntu ategedde nti oyo fulaani musamize, wabula ye n'asigala ng'amunyweza nti nedda musiraamu. Tulaba wajja n'asaala, tulaba omusajja bw'asaddaaka, tulaba omusajja bw'ayamba abantu. Omukyalo oyo gw'olaba ssebo yatuyamba nga tuzimba omuzikiti guno. Olw'okuba nti alina shiriki gwakola tekitegeeza nti ate si musiraamu. Omuntu singa akakasa nti omuntu ono Allah n'omubaka Nabbi sallallahu alaihi wasallama bamulangirirako obukaafu, ye n'asigala ng'agamba nti nedda tebalina buzibu basiraamu, omuntu oyo abeera akaafuwalidde Allah subhanahu wa ta'ala. Nga Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala we yagamba, man lam yukaffiru al-mushrikina aw sahhaha madhhabahum, omuntu yenna atakaafuwaza bashiriku, aw shakka fi kufrihim, oba oyo abuusabuusa okubeera kwabwe abakaafu nga Allah agambye bakaafu, yena agati abantu abo boolaba tomanya tuyinza tuka maaso ga Allah nga bantu balungi. Aw sahhaha madhhabahum, oba oyo agamba nti enkola yaabwe entuufu ey'abashiriku, kafara, omuntu oyo aba akaafuwalidde Allah.
ennaku zino wiiki eno gye tukubye amabega waliwo ekikolobero ekyakolebwa ekijjo Namasengere. Allahu akbar. Waliwo ekikolobero, omanyi ekikolobero ndowooza bwe kyegatta n'ejjano oba ofunamu byeneena, kyakolebwa mu ntegeera y'abantu aboononefu balaba nga ekyakolebwa ky'amaanyi, kya njawulo, kya nkizo. Omusajja ow'e Namasengere yategerekeseeko amannya agansiko nnene, amannya ag'ekisamize, eyawasizza abakyala 7 ku mbaga ey'omulundi ogumu. Omusajja oyo bwe babadde bamubuuza ku kikola kye yakoze ekyokusukka ekikomo ku kigero Allah kye yateeka ku bakyala abawasibwa mu Busiraamu, yagambye nti nze nasussizaamu, yadde Qur'an egamba bana naye nze nasussizaamu nempasa 7 iziti n'agamba bagenda wasa paka 15. Famire yaabwe bafa nnyo, alina okuzaala abaana nga bawerazeewo ekika kyabwe. Omusajja y'omu mu mukolo gwe n'awasa abakyala abooluganda 2. Bakyala ba Luganda n'abawasa omulundi gumu. Bino byenkoonako bikolwa ng'omuntu wabikola ng'akigenderedde, waba abadde musiraamu kimujja mu Busiraamu. Singa omuntu amalirira n'agamba ngenda kuwasa abakyala 5, ngenda kuwasa abakyala 7, nibamugamba nti munnange Allah yagamba wa arba, Allah yakoma ku 4, n'agamba nze nina obusobozi ngenda kuwasa 8, ng'ayanukula bw'atyo amateeka ga Allah, omuntu oyo akaafuwalira ddala n'aba ng'avudde mu baddu abasinza Allah tabaraka wa taala. Singa omuddu akikola mu bugenderevu n'awasa abakyala abooluganda omulundi gumu at once, n'aba ng'alina noono at once, omuntu oyo ekikolwa ky'aba akoze, va mugamba nti aba akoze zambi, aba akaafuwalidde Allah. Kubanga Allah yagamba nti wa anta jama'u baina al-ukhtayn illa ma qad salaf. Allah yagamba nti mugattanga wakati w'abooluganda 2 abakyala illa ma qad salaf, okujjako bye mwakola olubereberye lwa Qur'ani okukka gye muli. Suratu Nisa nga Allah agaidinga bakyala kyaba abali haramu okubawasa. Mu bakyala Allah be yasongako be bakyala ng'olina muganda we mu mikono gyo, tokkirizibwa kuleeta oba olina omukyala ono mu mikono gyo, tokkirizibwa kuwasa muganda wabeera haramu. Ekyo singa omuntu akikola ng'akimanyi nti Allah yakigaana n'agamba nze gwe njagala, fahuwa kafirun billah, aba amaze okuva mu Busiraamu. Walau salla, ne waasaala, wayasuumu walhajji, ne waakola hijja, ne waasiiba, ne waazimba emizikiti, fahuwa kafirun, aba amaze okukafuulira Allah subhanahu wa taala. Neebifaanagana weebito, wabula ensonga y'omwami oyo nsiko nnene eyawasizza abakyala 7 tugyetukuzaako ng'Abasiraamu, tugyegaana. Ekikolwa kye yakoze si kikolwa kya ddiini yaffe ya Busiraamu. Ekikolwa kye yakoze ekyokuwasa abakyala 7 si ddiini ya Busiraamu. Ekikolwa kye yakoze ekyokugatta abakyala abooluganda si ddiini ya Busiraamu. Wabula kye twategedde oluvannyuma nti omusajja ono eyawasizza abakyala abo7 wallahi si Musiraamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Omwami oyo eyawasizza abakyala 7, ekikolobero kye yakoze nga yambadde ng'Abasiraamu, ffe ng'Abasiraamu tumwegaana. Tetwegaana bwegaanyi kye yakoze, yennyini si Musiraamu, si paati ku umma ya Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, kubanga bw'ogenda mu maka ge wennyini awaabadde ebikolobero ebyo Namasengere,
amasabo ge weegali emmanju. Omuntu tasobola kubanga musiraamu ng'asamira. Omuntu tasobola kubeera musiraamu nga ayalula abalongo. Omuntu tasobola kubeera musiraamu nga agenda mu makanisa n'asaba. Kati ono nsiko nnene ayina ebyambalo by'abasiraamu, ayina amannya g'abasiraamu, naye ye kennyini wallahi si musiraamu. Wabula ekyennyamiza nti emikolo gyonna gyagenze mu maaso, wallahi ng'ayina abawalimu abali mu mugongo gwe, ng'ayina abawalimu abagenda bawoowa buli wagenda okujja omukyala. Abawalimu be twategeddeko kuliko imaamu w'ekijjo, mannya gaabwe gantawaanya. Imaamu w'ekijjo, waliwo imaamu w'ekawomya oba eseppuuya, waliwo ne imaamu omulala, babadde basatu. Oyo mulala amanya gambuza ne bangambye nti yabba ente ya Dhuhiya. Kinategeddeko twagenda okukima ennyama ya Dhuhiya ekazinga, ne bamuwa ennyama y'abasiraamu b'ekawomya. Ennyama eyo abasiraamu bagirinda tebaagiraba, ne banoonya ennyama gye babagambye eva ekazinga, ne bakwata omuwalimu bagenda okunoonya ennyama gyeri ng'agitadde ku bukya, namutera ku poliisi e Naggalama. Si byakalebule, biriko obujulizi. Yasibwa olw'okubba ennyama ya Dhuhiya gye baali bamuwadde okutwala ku muzikiti gwe. Kati ekisinga okwennyamiza nti agakolero gano gonna gakolebbwa mabega waago ng'eriyo abawalimu. Allah bye yatugamba mu suratu Nahli yagamba nti a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa idha qila lahum madha anzala rabbukum qalu asatirul awwalin. Allah agamba nti babeera nga babagambye abawalimu abafaanagana ngaabo, madha anzala rabbukum, ku nsonga eno Allah yagamba atya? Ey'okuwasa abakyala abasukka mu bana, ekyokubiri ey'okuwasa abakyala abooluganda, ekyokusatu ey'okukwata omusajja omusamize n'omufumbiza abaana, katugambe nti ab'obusiraamu, kubanga mwabaddemu abasiraamu mu beyawasizza, mwabaddemu n'abatali basiraamu. Wombuuza omuwalimu nga boolaba oyo muwalimu w'ekijjo ne banne babadde abasatu, bw'ombuuza nti maadha anzala rabbukum, Katonda wammwe yagamba ki ku nsonga eno, wallahi baanukula nga bajerega nga bagamba nti qaalu asatirul awwalin, bagamba nti ezo ngero z'abaasooka tebirina makulu. Nga Allah tabaraka wa taala yagaana okufumbiza abawala abasiraamu ng'obafumbiza abasajja abashiriku mu suratul Baqara aya 221 yakiziyiza Allahu tabaraka wa taala. Naye abawalimu bayimiridde, kyobalaba nti n'amawulire gabuzaabuzibwa g'oyo gabadde googera gagambye nti omusiraamu yawasizza abakyala 7 omulundi gumu. Ng'ekyamazima abawalimu bano benjogerako wallahi bakimanyi nti omusajja oyo omusamize n'amasabo gali mmanju mu kikomera. Bwabeera babuuzizza ku nsonga z'eddiini baanukula nga bajerega, era omu ku bo musanze wallahi ng'atambula aniigiina nga talaganako nti alina ekikolero kye yakoze mu ddiini ya Allahu tabaraka wa taala. Okubanga obusiraamu leero mu nsi yonna nga butunuuliddwa ku kibuuzo ekigamba ekitegeeza omuntu asobola okuwasa abakyala abasukka mu bana n'awasa 7. Allahu akbar. Naye nga baani abali emabega waakyo? Abawalimu abalengezza amateeka ga Allah tabaraka wa taala, abatwala eddiini busiraamu nga si nsonga gye bali, kiri nti waliwo omugaso gwafuna ogudda gy'ali ng'omuntu. Allah yagamba subhanahu wa ta'ala nti abantu abafaanagana ng'abo baimaamu b'ekijja abo
bano bala chini basepuya abekawoomya nono gwe bagambe tebagamba bugambi yabbe ente ya dhuhiya waba yakola guli ogukolobero gw'okubba ente nagana agazambi asobola okugakola yagamba nti liyahmilu awzarahum abawalimu abo babadde mu mukolo ogwo bagenda kwetikka engugu zaabwe ez'ebikolobero kamilatan yauma alqiyama ng'engugu zaabwe Allah azijjuzza buli kye baakola okutobya obusiraamu wa min awzari alladhina yudhillunahum bighayri ilm ne mu ngugu zaabo be baabuza nga tebamanyi Allah agenda kutoolamu mu gakolobero ago abeere nga gatika ku minzaani yaabwe. Abantu ababadde ku mukolo ogwo batugamba nti emmanju jjo ku Sande wabaddewo ekifo nga kiri gazetted nga kyawulibbwako nga bookyerawo mitomo gya mbizi. Allahu akbar. Gwe bagamba nti gwabadde mukolo gwa musiraamu nga wasa abakyala 7 babadde n'ekifo emmanju nga bookyerawo mbizi. Tebaakomye ku ekyo, babadde ne tebo gye baalizaavinze ku bbali nga yabanyi ba mwenge. Bino ebintu byonna byenjogera omushiriku asobola okubikola. Eddiini ya Allah batayina kajiwuliramu. Besinga okwatirwa ennaku be bano abawalimu abalya mu ddiini nga baginoonyamu edduniya. Nga Allah yagamba banu Israel wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitabe, jukira Allah we yakwata endagaano yaabo abaweebwa ekitabo n'abagamba nti layubayyinannahu linnas, nja kubinnyonnyola abantu, wala taktumunahu fanabadhuhu waraa dhuhurihim. Allah yabagamba temukwekanga amateeka gange. Kye baakola ne bakwata amateeka ga Allah ne bagakasuka ne bagakuba amabega. Liyashtaru bihi thamanan qalila, nga baagala obbawaamu omuwendo omutono. Tewaliiwo muwendo gwe bagenda kuwa mu ddiini nga guli watha okutunda eddiini ya Allah. Babawaddeyo obusente obw'okuwoowa, babawaddeyo obusente batambulidde mu konvoyi. Kuba baŋŋambye mwalimu w'ekijjo yawooyeeko abakyala 4. Wallahi bakuwadde emitwalo 10, bakuwadde yadde kakadde. N'abasajja abasiraamu ababadde mu bikolobero ebyo ne bakwata bawala baabwe ne babawaayo mu bwonoonefu obwo. Allah abagamba nti temutundanga amateeka ga Allah thamanan qalila. Temutundanga, tokwatanga obusiraamu n'obuwanyisaamu n'ekintu kyonna, kuba tewali kiri wathe busiraamu. Abuwalimu subhanallah nga bakulembeddwa imaamu w'ekijjo, wallahi baakutta obusiraamu mu lunaku oba mu wiiki emu ne babuvulunga olw'okuba omusamiza ayinako abawadde. Allah agamba tabaraka wa ta'ala nti liyashtaru bihi thamanan qalila, nga batunda amateeka ga Allah omuwendo omutono. Allahu akbar. Bameka mubaddu ababadde mu kikolwa ekyo? Bano bataata abasiraamu abawaddeyo abaana baabwe, bano baimaamu ababadde beefudde abawoowa, babadde nga abawoowa naye nga mu maaso ga Allah tebawooye, babadde mu katemba, babadde mu bwonoonefu bwabwe. Kati Allah tabaraka wa ta'ala agamba abantu abo ababuzibwa nga tebamanyi baimaamu oba abawalimu bagenda kwetikka engugu zaabwe, Allah abatikke n'emigugu gyabo be baabuza abaali tebalina kye bamanyi. Allah n'agamba nti ala saa ma yazirun, engugu gye beetisse nga mbi. Allah n'agamba nti qad makara alladhina min qablihim, kye bakola leero okusaanyaawo obusiraamu obusiiga ettoomi nga bo baagala okufuna ssente n'ebitiibwa. Wannawulirako lumu ku balimu abo bennyini ababadde mu kikolwa ekyo, balina omusamize gye baagenda eyo. Saidi ze eriyo abasamize ab'enjawulo nga beeyita basiraamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saidi zeeyo gye babadde eyo, ekijja eyo Namasengere, oluguudo olwo kuliko abasamize nga beeyita basiraamu. Naye abawalimu abo balipootingibwa
dumu bagendako mu ssabo. Bismillah. Lumu bagenda mu ssabo nga baagala buyambi bwa masjidi, bali balese budget ew'omusamize, bogo bayita nti musiraamu naye nga musamize mushiriku. Ne baleeta budget, bamusanga atudde mu mbuga ye, n'abagamba seeka muyingire, ngati muyingire. Ne bayingira ne batuula ne bazinga amagulu ne banjula ensonga zaabwe namuwa budget ne bagenda. Omusamize ne yeewaana kati bampita mushiriku nga bajja mu ssabo lyange nga balina kye baagala. Wallahi n'okwata eddiini ya Allah n'ogikakkanya ofunemu omuwendo gwe gw'oyagala ng'omuntu, Allah agamba nti kye bakola okumetta obusiraamu, ebitoomi bakikola kubeera nga ezo nkwe zaabwe. Naye Allah kati enkoze bakola fa atallahu bunyanahum min alqawaid, Allah akwata enkwe zaabwe n'azirumba nga aviira ku mpagi zaazo n'azikoona empagi ezo. Allah kati fa kharra alayhim saqfu min fawqihim, akasolya k'enkwe zaabwe ne kabagwira nga kava waggulu waabwe. Wa ataahum al'adhabu min haythu la yash'urun, ne bajjirwa agabonerezo nga gava mu mpuyi ze batasuubiranga abantu. Baganda bange basiraamu, Allah tabaraka wa ta'ala wa rabbul alamin yatuwa eddiini y'obusiraamu nga ya kitiibwa nga ya bbeeyi. Wallahi n'abasiraamu bonna we bali babbeeyi. Buli muddu yenna yeekwata ku ddiini n'agiwa ekitiibwa n'agyagala n'agisitula, eddiini eno emusitula emufuula wa kitiibwa, emufuula wa bbeeyi. Ate buli muddu lwalekerera eddiini ku lw'ebyetaago bye ng'omuntu eby'edduniya, Allah tabaraka wa ta'ala rabbul alamin amufuula wa wansi n'okusinga kyabadde alowooza. Olowooza magezi g'abantu abaagala eddiini, bayimaamu ku mizikiti gye basaaza basigaza kifaananyi ku kye baakoze. Ogenda mu maka g'omusamize ne bakola emikolo egy'okuwoowa nga balaga gye batutte omushiriku ono nti batutteyo musiraamu, baafunye kifaananyi. Wallahi wabeera balimu ak'obuntu mu mitima gyabwe, kati bawulira ensonyi, bawulira baswala. Akamulaba batambula n'okumwenyamwenya, bali mu kwekangabiriza, naye nga Allah yabagjeeko dda respect ku lw'okutyoboola eddiini ya Allah tabaraka wa ta'ala. Waliwo omu gwe bagambye jjo bamuwa interview ku abo aboononefu ba imaamu, bamu interviewinga n'agaana kamera, tontunuzaamu kamera. Lwaki agaana kamera? Ayagala alye ssente ku mushiriku naye atayagala asigaze ekitiibwa kye ng'amaze okudiibagana okutyoboola eddiini ya Allah tabaraka wa ta'ala. Ne Allah agamba abantu abo, thumma yawma alqiyamati yukhzihim, nga nabo banakuwazza eddiini ya Allah tabaraka wa ta'ala. Ku lunaku lw'enkomerero Allah agenda banakuwaza. Kasente ke baafunye katono nnyo. Aya egamba nti ma aghna anni maaliya, egamba etya? Anyankwatamu wano. Omuntu agenda tuuka mu maaso ga Allah atunulira akasente ke baamuwa ng'awaayo eddiini. Baakuwa maka manene nga olaba abazeeyi be bawadde zibajaaji, babawadde ente, nga bamanyi omwana waabwe agenda mu bwonoonefu kujooga Allah, agenda mu mikono gya musamize. Naye olw'okuba bamuwadde ssente, bamuwadde emmere, twakubidde ku bakulembeze b'obusiraamu. Waliwo omukulembeze omu sijja mwatuukiriza mannya, kamuweeyo kagaapu, naye biidhinillah nja kumuddira wona batakoze mulimu gwe. Baamukubira essimu ng'ekikolobero kino kigenda mu maaso, ne bamunnyonnyola, ne bamuddamu n'ogwokubiri n'ogwokusatu,
ne mukubira essimu jjo naŋŋamba nti mbadde sikimanyi naye nga bwontegeezezzaako kannoonyereze nga wallahi abadde akimanyi. Ku lwaki bangi balya mu basajja abo babawa ssente, amamotoka ge bavuga abamu abasamize be bagabawa, amayumba ge balina gabalema okumaliriza okuzimba, musamize najja n'agikomerera yonna. Kati n'abeerawo ng'akimanyi omusajja ono mushiriku, musajja ono mwonoonefu, naye nasigala nga amubikkirira amukuuma. Kubanga tulina abantu bangi mu busiraamu, ba imaamu, bakyamani b'amasajidi, malatini bano baziinyi ba amiiri, nga balya mu nsawo z'abasajja abashiriku, nga balya mu nsawo z'abasamize, era nga ne bw'omugamba nti omusajja ono okuba ekitabo mushiriku, omusajja ono okuba nti alagula mushiriku, agamba nti ne bayamba obusiraamu. Olaba omusajja gweyogerako zino omuzikiti gwali gutemye okumaliriza n'ateekamu tayirozi. Kati oyinza otuuka mu maaso ga Allah ng'omusajja oyo ate nga mulungi nga mushiriku. Allah agamba nga we mukoze kyonna okuttattana eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala, muyiseewo okwagala kwammwe ng'abantu. Allah agamba nti thumma yawma alqiyamati yukhzihim, Allah agenda banakuwaza ku lunaku lw'enkomerero rabbul alamin, mu kiseera ng'okutte omusamize kye yakuwa bano abawalimu ababadde mu kikolobero ekyo aboononefu. Tusaba Allah tutasobibwa abasajja abo. Allah agenda mulaga, agenda muleeta atunulire kye baamuwa, ne Allah kyagenda omumubonereza nakyo. Agambe nti ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Agambe nti nga zinsanze bannange, nga sifunye mugaso mu maali yange, obufuzi bwe nalina n'amaanyi binzikiriza. Allah agambe nti mumukwate mumusibe, thumma aljahima sallu, mukasuke mu jahannam. Akakadde teri mwononefu yenna azanyira ku ddiini ya Allah tagenda kunakuwala. Allah yagamba nti wayaqul aina shurakai alladhina kuntum tashaquuna fihi, biriwa bye mbadde nga mungattako, ebadde bibawaganyaza. Subhanallah, n'olekawo eddiini ya Allah kyegamba n'okola ekyennyume eri amazambi basiraamu g'ogamba nti kale omuddu yamanyi ne Allah. Ezzambi lya shiriki tolyerinaanyanga. Omuntu omushiriku tabeera musiraamu. Era abasiraamu bonna abali puzzled ku musajja yabasizza abakyala 7 mu ddiini yaabwe yabasamize tekirina buzibu. Mu ddiini yaffe ey'obusiraamu we wali obuzibu. Eyawasizza abo abakyala si musiraamu, mushiriku alabika nga n'aba abadde boogera ku mikolo gye, ababadde babagamba nti gundi yawasizza baagasingako nti omusamize. Wabula ekikowunyisa nti be basajja abawalimu abatuuse mu maka ge ne balaba nga tekirina buzibu. Biri byalina emmanjumbu birala, muno naali mu maaso mulala. Liyashtaru bi ayati llahi thamanan qalila, batunde amateeka ga Allah omuwendo omutono. Allah yagamba rabbul alamin nti qala alladhina utul ilma, abo Allah be yawa okutegeera eddiini bagenda gamba innal khizya alyawma wassu'a, amazima ddala ennaku olunaku olwaleero n'obulumi obubi obugenda otuukawo olwaleero ala alkafirin, buli kwabo abawakanya amateeka ga Allah. Nga Allah agambye n'ogamba nze mbadde ndaba, nze kyembadde nteesa kusinziira ku mbeera. Yagamba Allah subhanahu wa ta'ala rabbul alamin nti alladhina tatawaffahumul malaika, abo bonna Allah batumira zimalayika okubajjamu emyoyo, zalimi anfusihim, naye nga baalyazaamaanya emyoyo gyabwe. Oyo omuddu omushiriku oyo yakoze ekikola ekyo, yakikoze n'afuna faani n'asanyuka nnyo nnyo, wallahi agenda kaaba nga sinkanye Allah ng'akyali ku bwonoonefu obwo. Abawalimu bonna bakibadde emabega,
nga bakozesa effujjo eryokugamba nti tebavunaanwa kubanga ojja n'omuvunaana ng'oli w'ekibuli ng'agamba nti fe omuziki tugaffe tugukyusizza okuva n'olwaleero tuli ba Kampala mukadde. Bw'omuvunaana ng'oli wa Kampala mukadde nti okuva ffe n'olwaleero tuzeeyo ekibuli tetwagala tutawaanya. Ono imaamu waffe ng'abaddu tebalaba nti ekyo ekikolwa yetalaba nti kyakoze kigenda mukosa mu maaso ga Allah. Bw'anaatuka mu maaso ga Allah ng'akyali ku bulyazaamaanyi obwo agamba subhanahu wa ta'ala nti omuddu oyo agenda kugamba fa alqaw salama, agenda kwogera obugambo obwewozaako ma kunna na'amalu min suu, tetubadde bantu bakola bubi. Bala inna allaha alimun bima kuntum ta'malun. Allah naga nti malaika zigenda muga ntofaayo byobadde okola Allah abimanyi. Ekituufu nalabye omuwalimu nga yeekweka kamera era vidiyo gye baakutte oyo omuwalimu w'ekijjo ng'awoowa abakyala ababiri abooluganda yagezezzaako okwavoidinga kamera ne bamulemezaamu kamera. Wallahi nga mukulowooza nti kankikole wano nfune 3 gange ebisigadde tujja kwesootinga. Wallahi Allah amanyi byonna bye tukola. Mutyama ne mu lwatu omusiraamu teyandikoze kikola kyonna ng'amaze okutegeera nti kikkakkanya obusiraamu, kikkakkanya eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi abantu bangi tugenda kusanga amaziga mu maaso ga Allah naye nga Allah agatukaabya olw'okukwata obusiraamu n'obudibaga n'obukkakkanya osobola ogwa okufuna kyoyagala ng'omuntu, ofune emmere, ofune ebitiibwa, omenteninga obwa imaamu. Allah yagamba nti fadkhulu abwaaba jahannam, bagenda balagira nti kale muyingire emiryango gy'omuliro, khalidina fiha, ate mugenda kugubeera mu lubeerera. Falabisa mathwal mutakabbirin, nagamba Allah nti ekyo ekifo nga kibi eky'abantu abeekuliza ku mateeka ga Allah. Nga Allah ayogedde wallahi ne bajeema nga bakigenderedde, ne bajeema nga beetadde mu kiburu, embeera y'okugamba nti ani agenda okuŋŋambako, ogenda kunkola ki? Baganda bange basiraamu, ekikolwa ekyakolebbwa ekijjo namasengere, ekikolwa tukyetukuzaako ng'abasiraamu, eyo si eddiini y'omubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ekyokubiri, kabonero mu bubonero bwe yalanga Nabbi sallallahu alaihi wasallam obw'enkomerero. Tuli mu akhiru zaman, tuli mu biseera ebisembayo. Allah agenda zingako ensi eno essaawa yonna, okulaba nga famire zeegasse 7 ne zikwata abaana baabwe ne babateeka mu mikono gy'omusamizi ono. Allahu akbar, misana mu nnyumba emu. Subhanallah. Nabi sallallahu alayhi wa sallam nti akadde kagenda kujja ng'enkomerero egenda okutuuka osanga omusajja omu ng'alina abakyala 50. Naye ekifaananyi ky'abalina abakyala abo yali tagamba nti bugenda kukya olunaku nga Allah akkirizza omuddu okuwasa abakyala 5. Never. Wabula abonoonefu bagenda kuba n'abakyala 50. Kati ono yakutte abakyala 7 abalina maama ne taata n'abagatta mu bufumbo ku lunaku lumu, nga bono baatwala alinga atwala embwa ezitaliiko beewaabwe, alinga ataasa famire ebipali tibane twekya kukola babatwale. Allah alaga tabaraka wa ta'ala obutuufu bw'ebigambo bya Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam nti akadde ng'enkomerere n'atera okutuuka ogenda abakyala nga bagudde emiwendo, nga tebakyalina valiyu, nga balwana kulaba ndagewa, nga bataawa. Olaba omusajja omu ng'addukirwako abakyala 50. Kabonero mu bubonero Allah nasalama bwe yalanga obulaga nti enkomerero egenda kutuuka, nga n'abandi badde bayimirirawo okuluŋŋamya abantu, ate yensibuko ey'okubuza abantu. Kuba oli walaba imaamu w'ekijjo ng'atudde mu mukolo, omusiraamu yasaba okuŋŋamba konvoyi eyo kuba badde nga ajjaawo ku round about
neyetooloola alaga amaanyi era nkakasa waliwo aboononefu abamwegombye oli mutima naga naye nange mba kuba nasente mbadde nja kukola ekikolwa ekyo mbadde nja kukikola abadde nga ajja kukola nabaotawo neyetooloola omusiraamu nanga nti okimanyi seeka omusajja agenda awoowa abakyala naye mu mmotoka ezimugoberera kuliko emmotoka erimu baseeka ab'ebitambaala yagenda okiŋŋamba ekituufu nali simanyi be yali agamba namaze kulaba vidiyo nga basajja bembadde mpa ekitiibwa bootuna noga nti alhamdulillah mu busiraamu tulinamu abasajja wallahi abamu kubo nga bwe batudde mu madiiro nga bawoowa ate wakati w'omusiraamu natali musiraamu olwo bwe batuuse ng'omukyala ye musiraamu ng'ate bano bazze na musamize nabo bwe batuuse nga bagatta mukaafu na musamize awo ne bikwatagana no bulungi naye ate nga ekyewuunyisa ate seeka ate atudde mu mukolo ogwogatta omukaafu ate n'omusamize ate seeka nga yabawoowa ebyo bikola byonna ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa taala ffe yabitugaana era tebeera nko njigiriza ya mbaka nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam abasajja abashiriku wabeera bakola obusamize bwabwe bayina ebirayiro bye bakuba ebirayiro eri shayatini ojja kukola kino ojja kukola kino nina essuubi kino kigambo kyange Sulaiman nti omusajja oyo okuwoowa abakyala abo yakikoze in response to the orders of the devils amajinni gamugambye kola wano boti ne boti in response shayatini zaagala nnyo okulaba omuntu ng'ajeemera Allah tewaliwo shayitaani kyetuma muntu oba kyemulagira kola okujjako nga kikontana n'amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala ne woolaba nga kyekutumyemu olaba nga Allah kyayagala at the end of it all yebe ekimanyi egenda kukutomeza ekuggyeko Allah rabbul alamin kati abo basajja abasamize bakola ebikolwa ebyo oluusi nolaba nga asaze ente 7 agabudde abantu nga takikola nti akikola kuliisa bantu abaagala wabula akikola ng'ali mu kutuukiriza birayiro bye eri ebitonde bino shayatini zaalina tebyewuunyisa n'ebyo kuba abasamize babikola mwalaba bakama baabwe nga bookya endiga ennamu ku midiya ne bookya endiga ennamu ebyo ebikolobero ebyo ebinene asamize babikola era omusanga alina akakofiira omusanga ng'alina ekitambaala kijarabibi nga musamize naye ng'ataanya omwenge ku lwaki shayitaani zamugamba nnyo omwenge tukolere byeyagala omusanga musajja musamize alina enkofiira abamu ng'aliko n'ekirevu naye ng'ate tava ku midaala gya mbizi kubanga amajinni gamugamba oba okakasa nti oyagala tukuyambe lya embizi kubanga ku mukolo gw'omusamize oyo kigambibwa nti emmanju embizi yabaddewo emu ku nnyama eyaliiriddwa era kati aba walimu simanyi na kumanya ate obuzibu bw'okulya alya bwebwo musiraamu abeera mwegendereza kati olaba bayinza oba bavudde eno ku mbaga ne badda bakwasa enti z'ennyama nga ye kyayagala omushiriku mwalimu ono alye ku mbizi oyinza obasanga ng'embizi bagiridde kubanga abagyokyereza emmanju tetumanyi lwaki bagyokyezza naye abo abashiriku ebyo ebikola babikolera ddala ebyo ebikolobero ekyewuunyisa si kikolwa ekyo abo walimu be beewuunyisa obeera ku mukolo omukyafu ogufaanaganako bwe gutyo ne babeera nga balaga nti ate nabo bazze kuwoowa musiraamu nga bakakasiza ddala nti shahidina ala anfusihim bilkufuri nga gwe bazze okuwoowa yennyini naye akimanyi nti nze ndi musamize ne bamukakaata omukozesa emikolo gy'obusiraamu naye ekyo basiraamu mbagamba nga nange neegamba weerwaneko otereeza eddiini akadde konna ogenda kusinkana Allah jalla jalaaluhu ebikola byonna abantu bye bakola okujooga Allah tabaleeserwa kuba nti tabasobola abalinzeeko bulinzi era abaddu bangi abakomentinze ku vidiyo ezo nga tebalabamu yadde ennaku nga baga nti omusajja nga ayina amaanyi
sajja nga alina ssente nange ne malamba ne ssente nga balabira ddala nti yakoze kyamaanyi naye nga yakikoze kujooga allahu subhanahu wataala, yakikoze kwolesa bujeemu nakwekuluntaza nakwekuza maaso ga allah tabaraka wataala. Era allah atukubira ekifaananyi mu Quran ku musajja yali omwononefu nga tamanyi n'oyo nsiko nnene bakajja mu bulamu buno obwensi kaseera katono allah abaazise ku ssente nazo ntono naye balina be bafaanana wano mu Quran. Yali Qaruuna allah yamuwa ssente tezimanyiza nsiko nnene, tusaba allah amulungamye kuba kyasobola okulungama akyali mulamu, otherwise waafiira awo nga bwafaanana mitawaana myereere. Qaruuna yalina ssente ne bamugamba mu suratul Qasas, wabtaghi fima ataaka allahu daara al-akhira, mu bino allah byakuwadde lwaki tonoonyezaamu ennyumba ey'enkomerero? Mu ssente allah zaakuwadde lwaki tonoonyezaamu ejjana? wala tansa nasibaka min adduniya, olyoka ofuneyo akatonotono okakole mu nsi muno naye ng'ekinene okitadde mu bulamu gy'ogenda. Wa ahsin, banga nti Qaruuna longoosa, Qaruuna longoosa kama ahsana allahu ilaik, nga ne allah bwe yalongoosa gyali n'akuwa obusente obwo. Inna allaha la yuhibbu almufsidin wala tabghi alfasada fi lardi, togeza n'osaasaanya obwononefu mu nsi. Wallahi ekyo ekikolwa omusajja ekyo yakoze omusamize yadde nga yalabikidde mu cameras ng'omusiraamu, naye ekyamazima wallahi nga allah emujulizi, naye kennyini akimanyi bino byenjogera bimufiitinga bulungi. Omusajja oyo omusamize omushiriku yennyini alina amasabo emmanju we wennyini awaabadde emikolo egyo, naye allah agamba bafaanagana ng'omusajja oyo. Atuwooninga allah wala tabghi lfasada fi lard, tofuukanga ensonga esaasaanya emize emibi mu nsi. Omusiraamu tazimba bbaala, omusiraamu tatunda mwenge, omusiraamu takola loogi n'ekigendererwa nti abaami bajjenga n'abakyala bendera omwo. Omusiraamu newebeera tv show taweereza show nga emabega wa sheeyo apromotinga bwononefu, neva ku musiraamu. Ne waaba nga avuga booda n'amanya nti omusaabaze ono gy'ayagala mu mutwale buli lwagenda eno aba alina abasajja bagenda okwendako. Wallahi wala tabghi lfasada fi lardi, owa booda tasobola kutwala muntu oyo ng'ategedde nti agenda kuboononefu. Omuzadde yenna allah gwawadde omwana we omuwala omulungi ow'ekitiibwa tasobola kwata muwala we n'amufuula paati ku migeto gy'abakyala 7 asobole okusaasaanya obwononefu mu nsi. Wallahi tasobola kikola. Inna allaha la yuhibbu almufsidin, allah tayagala bantu bonoona nga alina ebirungi byabawadde. Wallahi allah tayagala bantu. Ono omusajja allah yamuwadde kasente, wiiki namba n'agimalako ng'asaasaanya boononefu, ateeka mu bantu system ebadde ewala n'obwongo bwabwe. Eno wiiki yonna yaweddeko ng'abawalimu omulimaamu w'ekijjo nga basaasaanya bwononefu mu bantu, ng'oli abadde agamba nti nze sisobola, ng'agamba nti imaamu gundi waali gwe genda olaba oyo, kuba eri abawalimu nga balinga be bayolezaamu ebyovu mu bwongo bwabwe, nga ye ky'omugamba kyonna tafaayo ku kya allah, kasaalaba ku ssente. Ng'omwalimu omwe yaŋŋamba nga nnyumiza embaga y'omwononefu oyo, nanga nti omusajja omulabye oyo omukyala wa 6, omukyala wa 6 agenda wasa bakyala be bonna mbu 7 agenda bakuba mbaga, naye bagamba nti mushiriku. Kyokka nawe onye musiraamu mugamba muwalimu
wako Allah ekitiibwa ate gwe kenyini ogambye nti bagamba mushiriku ano mwana ogati ate musiraamu ebyo ebibiri bitambulira wamu tosobola kubeera mushiriku at the same time nga toli musiraamu yegwe yeeyita omusiraamu oli mukaafu yennyini Allah gwe yassaako ebigambo biri bisatu yagamba nti inna alladhina kafaru min ahli lkitaabe amazima ddala abo bonna abawakanya Allah mu bannannyini kitabo walmushrikiina n'abagatta ku Allah n'ebintu ebirala abasamira abalina obukomo ku mikono obwalubaale abalina irizi mu biwatu abeesala amadagala abasinza entaana Allah gati fi naari jahannam esokera ddala bonna ba mu jahannam ekyokubiri khalidina fiha tebagenda kuguvaamu ekyokusatu ulaika hum sharru lbariya ekitonde ekikyasinza obubi maaso ga Allah ye muntu omukaafu n'omuntu omushiriku babi nnyo maaso ga Allah kati oyo omuddu abo baimaamu abo bamazeeko wiiki namba bakiwummuzza lunaku lwajjo wallahi nga basaasanya boononefu mu nsi eno naye nga Allah yabaga nti wala tabghi lfasada fi lard tosaasanyanga obwononefu mu nsi Allah akuwadde ku ssente toteekangawo emmotoka yeetwala bagenda okwawulula balongo womala otutegeera nti bano abaagala emmotoka bagenda okwawulula balongo gibamme osanga bayinza obutakikola nga tebalina ntambula oba tukwatagana basiraamu n'agamba subhanahu wa ta'ala nti qaal Karuna yagamba innama utituhu ala ilmin indi zino sente zemwogerako zemuŋŋamba zino nazifuna n'amagezi gange ze manyi bwe nakola okufuna sente zino innama utituhu ala ilmin indi nze nekolera sente zino n'amaanyi gange n'amagezi gange Allah n'agamba nsiko nnene n'abamufaanana awalam ya'lam takimanyi anna allaha qad ahlaka jamazima ddala Allah asaanyizzaawo min qablihi nga tannaba kubeerawo ono min alquruni mu mirembe man huwa ashaddu minhu quwwa abadde bamusinga amaanyi wa aktharu jamaa nga bamusinga ne ssente. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abasiraamu abalungi bw'okaaraba ekifaananyi ky'omushiriku ono ow'ekijjo n'ekifaananyi ky'abashiriku ababaddeko mu nsi muno, wallahi Allah kyayogera kikola amakulu nti asaanye atunuulire ababadde mu kifaananyi kye nga bamusinga ne ssente, nga bamusinga n'amaanyi. Allah akutta abasajja wansi w'enjuba wano, Allah akutta abakyala wansi w'enjuba wano n'abasirisa. Kifaananyi kisookera ddala ku muntu, ye muntu gw'obadde otiisa amaaso nga buli omu amutira olw'eddogo, ne bukya ku makya nga Allah amusirisiriza mu ssanda ssatu awo, nga Allah amusirisiriza mu mbuga awo. Wallahi n'oteebuulirira n'otagamba nti ani akwata abantu bano, musajja ono ng'abadde w'amaanyi. Allah kyagamba nti kam taraku min jannatin wa uyunun wa maqamin karim, bimeka bibaaleka amalimiro, wa uyunun ensulo zi ATM card, wa maqamin karim ebifo ebyekitiibwa bapulezidenti, bimeka bibaleseewo. Gwe ensonga kyekuleetesa amalala effujjo okweŋŋanga Allah, nga Allah agambye nti koma wano nokati nze nedda, nze njagala kukoma wano. Allah agamba Karuna nti Karuna nina benkubye ne mbajja ku maapu nga bakusinga amaanyi, wa aktharu jamaa nga n'ekiyitibwa ssente tebakumanyi. Mu basajja n'abakazi bemmanyi Allah be yakazikiza, wallahi bangi abatamanyi nsiko nnene.
agamba rabbul alamin wala yusalu an dhunubihimul mujrimun ate amazambi gaabwe tegagenda kubuuzibwa ku muntu yenna wala yusalu an dhunubihimul mujrimun amazambi gaabwe abaayino namasu ga Allah tabaraka wa taala tegagenda kufeesinga muntu mulala gagenda kufeesinga bo bennyini Allah agamba nti kasita baamala okuwulira amaloboozi ago nga gagambibwa Qaruna bwe yagawulira fakharaja ala qaumihi izino aya wallahi ziringa ezakaka mu Quran fara Qaruna n'avaayo najja eri abantu be nga bwolaba nsiko nnene bwe yavuddeyo n'aleeta kamera za TV ez'enjawulo fakharaja ala qaumihim najja eri abantu be mwabadde muli abantu be ng'atuuse mu kalagi motoka bodaboda ez'ebikoola baseeka aboononefu nga bagoberera ekikunga eki wallahi n'ekifaananyi kyennyini omukolo gwe kyabaddemu tegwabadde wathe kubeerako imaamu yenna nga bajja mu kalagi ne beetooloola balinga bali kulaale ne beeyongere bagende bakola obwononefu naye nga ba imaamu batudde mabega mu motoka olwaki akaceera akalimu entangawuzi olwaki anti bategesewo n'ettebo y'otwenge kuba eriyo abantu abamu nga tebanywa mwenge mu public naye nga bebafuna bebaguzingiikiriza bagunywa nga weeriyo ba imaamu abanywa sigala abagaayo enkwacco nalabyeko omwononefu omu era saidi z'ebutambala ku midiya okwo sidala kugana bitiibwa bye naye najjalaga nti mu Quran in fact nedda ye supreme qadhi wa butambala wemanga sijjukidde bubi wallahi yatemeredde Allah mu Quran n'agamba nti amayirungi Allah yagakkiriza mu Quran bwe yayogera ku miti n'agamba nti wattiini yayogera ku miti emitiini wazzaituuni n'emizaituuni amayirungi n'agoogerako nti wamataun amayirungi nago nga bawadde nga gakweyagala nago wallahi ng'ayogeza Allah by'ataayogera tabaraka wa taala binakuwaza nga ekifaananyi mwajjidde ku mawulire baleese omunaddiini annyonnyole ku buzibu ki butambala bwenaasanga singa gavumenti enaawera amayirungi n'agamba nti amayirungi tegayina buzibu ne mu Qur'ani Allah yagoogerako subhanahu wa ta'ala wallahi omuzeeyi oyo alinda olunaku lwagenda okusinkana Allah annyonnyole ekigambo mayirungi mu Qur'ani Allah yakiwandiika tasobola Allah kusiza bantu kintu kya bulabe n'akibafuulira halaali kuba amayirungi ago g'olaba abantu bagakozesa naye gali deedire mabi abantu abali amayirungi Allahu akbar kankuleetera ekiri ewala n'okutegeeraako ku mayirungi omuli w'amayirungi agayingiramu olweggulo saa 11 12 waateeka akakola akasooka mu kamwa ne kabbigigi takajjamu paka nga maze okwegaaya kitegeeze swala ya magaribi ne isha ow'amayirungi tazirina magaribi isha tebazirina ababiri b'amayirungi abasinga banywa omwenge kubanga atasobola galya yekka nga atudde mu kiruumu babeera mu kiguruupu amayirungi gakyusa entegeera y'omuntu omuntu wabanga ali amayirungi eva aba atawaanya abantu bawangala nabo bw'atandika kuyomba nga wabaddewo empaka ogamba kimu nti bamuwe ekikopo akitwale sigenda kusobola w'amayirungi wallahi agenda n'agalya ne gamuggyako otulo n'addeeka ku saa 8 abazuukusa n'atandika ono n'amalako famire emirembe kati qadhi subhanallah nagati yandibadde kale ayogera kyonna kyayagala kuba omuntu wabanga ekintu akyagala yasobola okukiwaana n'atatemerera Allah nti amayirungi Allah yagogerako mu Quran subhanallah kakati ono omusajja omwononefu Qaruna ate ono Qaruna ye jjajja wa nsiko nnene
noza mukumanyagana nate tatamanyanga nti bava mu Karuuna wano. Karuuna olwamugambako nti kakkanya amalala, lwaki oyonoona mu ddiini, lwaki okola obwamalaaya? Allah agamba nti fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, kyeyakola n'agenda mu nnyumba najjayo engatto Texas, najjayo essuuti Tekino, najjayo engule Technology, n'ayambala okuva ku mutwe paka ku kigere. Omuganda agamba nti n'atonnya mooli, yayambala n'asukka, n'alyoka afulumayo nga yenna agyewulira. Nalabako omuyimbi bali muyimbi n'agamba nti engatto sente zaayo zigula akapiki koyo eri mu millions ngatto. Agyewulira nga wolaba nsiko nnene bwe yazze mu town, wallahi nga agyewulira. Amaanyi alina ye, lwaki talina maanyi? Nga musamize, nga ne mu motoka zaalina emabega baseeka mwebali. Abo Allah nabbi be yagamba sallallahu alaihi wasallam nti bakoze ala abwaabi jahannama, nga bali ku miryango gy'omuliro bayita abantu bakasuka mu jahannam, mujje babazza mu jahannam. La ilaha illa Allah. Agamba Allah subhanahu wa ta'ala nti Karuuna we yafuluma, ulira Quran wetambula with time, bwe yafuluma Karuuna eri abantu ne balaba engoye ez'ebbeeyi, essimu zi smartphone, banamawulire bazina zi drone, ne balaba emmotoka ez'amaanyi, buli mukolo gyagenda agaba nte, agaba pikipiki, agaba. Bwe balaba Karuuna, qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, ne bagamba abo abawulira nga baagala nnyo ensi eno, ng'awulira ku kyensi eno ekyo naasobola okukikola. Allah agamba nti ne bagamba abo abaagala ennyo ensi eno, omuli baani? Bono baimaamu b'ekijjo bano, baimaamu b'ekawoomya, nono gwe bagamba eyabba ente yaki ya Dhuhiya ne bannaabwe. Allah agamba nti bagamba ya laita lana, bannange ffe nga tulabye mithla ma utiya Qarun, kale naffe singa twafunanga bye bawa Karuuna, naffe singa tulinga Karuuna, nange singa nfuna kasente nange nempasa abakyala yadde 20, nange singa kale nfuna kasente nja kuwasa abooluganda kababeere 5, nange singa nfuna kasente zinanga mbasabo njaga kola kasama anoonya sente. Allah agamba nti kasita Karuuna yafuluma n'alaga amaanyi, nga boolaba nsiko nnene kye yakoze, bano abayaayaanira ensi eno ne bagamba ya laita lana, imama nga zitusanze mithla ma utiya Qarun, singa naffe tulinanga bye bawa Karuuna. N'agamba Rabbul Alamin nti innahu ladhu hadhin adhim, mazima ddala Karuuna akikubye. Aboononefu balabye ensiko nnene ng'akikubye, balabye nga w'amaanyi, balabye nga bamiisinga, kale singa naffe tulinga nsiko nnene. Ne Allah agamba nti waqala alladhina utul ilm, ne bagamba abo Allah be yawa okumanya, wailakum, nga zibasanze, thawabullahi khair, empeera ya Allah esinga obulungi, liman amana wa amila saliha, eri oyo yenna eyakkiriza Allah n'akola n'emirimu emituufu, wala yulaqaha, naye teri agenda tuuka ku mpeera ya Allah illa sabirun, okujjako abo abaagumiikiriza. Allah yagamba Rabbul Alamin fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, Allah kyeyakola enkeera waalwo nga Firawuna, nga Karuuna amaze okulaga amaanyi n'obujeemu, Allah n'ayasamya ensi n'amizisa Karuuna ensi. Allah n'agamba nti fama kana lahu min fi'atin yansuruna, tiyalina yenna asobola kumutaasa ku bugurupu bonna obwali awo min dunillah,
atali Allah wama kana minal muntasirin ne bandigezezzaako tebandibadde bakutaasa musajja mukulu Qaruna nga Allah amaze okumuteekamu oluseke olw'okumuzikiriza. naye Allah yagamba wa asbaha alladhina tamannaw makanahu, ne bukeera ku makyanga bano bonna abaali beegomba okufaanana nga nsiko nnene omusamizi oyo kye yakoze bil ams, abamwegombye ejjo ku mbaga balaba zi drone, balaba ebitaala, balaba abeegombye obbeera nga ye, bagenda obukeesa nga Qaruna amaze okuzikirira, bakeera bagamba yaquluuna nga bagamba waika anna allaha yubesitu rizqa liman yashau min ibadihi wa yaqdiru. Bananga Katonda agaziyiriza baba ayagadde abalala n'atabawa. Laula an amanna allahu alayna, singa Allah si kutuwa kyengera. Kati balaba nga obutaba na bugagga obwo obuleetera okujeemera Allah, balaba nga kyengera kyokka nga Qaruna gwe balabirako yamaze okuzikirira. Bagamba la khasafa bina, naffe twandizikiridde ne Qaruna. Waika annahu la yuflihu alkafirun, naga nti mama tufudde, mazima ddala Allah tawanguza oba tataasa bantu bamuwakanya tabaraka wa taala. Nawe tumpumba umbe bigambo byange basiraamu ku kifaananyi ekiri ku busiraamu mu ggwanga lyonna nga kyavudde wano ewaffe ekijjo ennamasengere, nga mbagamba omusiraamu n'atali musiraamu wabanga Allah ayina kakuwadde kendeeza amalala. Mu buli Allah kyatuwadde ayagala tumugonderere tumusinze. Ekyokubiri, tewali muwendo gwenkanankana busiraamu. Towangayo eddiini yo, towangayo eddiini nga bakuwamu muwendo gw'edduniya, tebiri wathe. Allah atuwa obusiraamu nga is the best priority, kyekyasinza okubeera ekyomuwendo mu Allah byonna bye yatuwa. Kyova nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam yalinanga dhikiri egamba nti alhamdulillahi ala ni'matil islami, yagamba nti antendereza Allah ku lw'ekyengera eky'obusiraamu. Obusiraamu kyengera. Wakafa biha minan ni'ami, okuba omusiraamu kimmala. Newaba nga tampadde mayumba nga agansiko nnene, newaba nga tampadde mamotoka nga gaalina, wabanga mpadde obusiraamu ye n'amuwa obusamize, nze neesimye okubeera obusiraamu nga sibadde musamize nga musajja oyo. Abange twenyumirize mu kubeera abasiraamu, tugenda ssanyuka nga tuse mu maaso ga Allah nga tuli basiraamu. Abantu bagenda kaaba bafune ssenyiga gwe batabadde naye olw'okutuuka mu maaso ga Allah nga bagenzi n'ekitali busiraamu. Nsaba Allah atukuumire mu ddiini busiraamu, atuuke otujjulula nga Allah yatusiima emirimu gyaffe. Nsaba Allah atusonyiwe ebitusobako ng'ebitonde, bitulongoosa mu maaso ga Allah. Musaba atuwe empeera nga azikubisizaamu obukadde n'obukadde. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.